me them size alongside Pack Touch. Here to record this. I love you all, my friends. This is baby size, mother want me wake up. Galo kubara ka technology, information ni communication ni byo tukozesa mu Uganda biri wakulu. Tomalage yogeza ebigambo bingi nga tokimanya oyita mu bambeka. Oba wakabyogera nga tonatukana wakanga basajja bakunonyeko. Nabula batambula nga babyasanguza ebigambo bingi bijana kubasa. Bijana kubasa byabwe mutabireka. Bajinda banga buba vivako. Jagala kubala ganze we natandikira okukore mirimo nyine myaka musanvu. Kusaba tolemesa munonga funa. Nomulaba nga funa tegwe nekikunyiza. Mukama yagala bali nga bakolagana. Nebwo soma nefuna diguri nga musanvu. Nofuna ne diploma nofuna ne masters. Baby size, mwana wamuweka. Jagalo kubara ka technology. Information ni communication ni byo tukozesa mu Uganda biri wakulu. Tomalage yogeza ebigambo bingi nga tokimanya oyita mu bambeka. Oba wakabyogera nga tonatukana wakanga basajja bakunonyeko. Zize baby size, mwana wamuweka. Jagalo kubara ka technology. Information ni communication ni byo tukozesa mu Uganda biri wakulu. Tomalage yogeza ebigambo bingi nga tokimanya oyita mu bambeka. Oba wakabyogera nga tonatukana wakanga basajja bakunonyeko. Natandikira waffe okunonya emirimu egy'okukola nga siraba. Abaana bane bagambo oyo gayi muto ayagala sente nga zaasimu muwemere. Akoleranga mbere ne mbagamba bantu mwenze njagala ku sente. Oyasoka yampembanga 15,000 eyaddako nansasulanga 10,000. Ate nga 10,000 olwo ndukolera na mwezi. Olwaddako nefuna omulala nga agamba ayagala kunkozesa nsasule 1,000. Yatandika okunjiyiza ebigoye ebikaddekadde mu bye mba nkolera mbuno gwe musaala. Ne mugamba musajja gwenze nava wala nyo. Jagala ku sente kuba nkyali mwana muto. Jagala future yange egende mu maaso. Ate nga ekizibu gyemba si walungi. Zize baby size, mwana wamuweka. Jagala okubala ka technology. Information ni communication ni byo tukozesa mu Uganda biri wakulu. Tomalage yogeza ebigambo bingi nga tokimanya oyita mu bambeka. Oba wakabyogera nga tonatukana wakanga basajja bakunonyeko. Zize baby size, mwana wamuweka. Jagala okubala ka technology. Information ni communication ni byo tukozesa mu Uganda biri wakulu. Tomalage yogeza ebigambo bingi nga tokimanya oyita mu bambeka. Oba wakabyogera nga tonatukana wakanga basajja bakunonyeko.